tamba na Uganda belabira nnyo naye kanyambe bana Uganda bafere balekera okubabuzaabuza. Ekigambo People Power yasooka kukisomeseza ku NBS TV ku program gye muyita Frontline. Kwaliko ne Salam Musumba, he was donning a white jacket mudeo mujiritriving nakisomesa nti People Power, Our Power. Chali NBS eranga bwetu tyo bwe twatandika. So omwami yene siba mu ntandika yakyo waliwo bambalese bana bawulira nti ejja kubaayo olwaleero navuga emmotoka yo najja neenza akaluluka kyaddondo na kalimu okuva bwe katandika ate saali mbalesi. Bambalesi be basanganga emizindaalo mitegeke abantu bazze n'ayogera ate ne bafuka basedajja okwota. Kakati NUP olwa NUP olwa NUP nti bamuvumye abantu mutwalo ne baba nga bali representative of Kyagulanyi namba ebeera ntono. Kyagulanyi ku social media handle ye agoberebwa abantu emiliyoni bbiri mu emitwalo kumi na mwenda kenda. So tekisobola kubanga bwabanga it is his desire nti bwe batu bareactinga bannayuganda abo boolaba. General Museveni yabagamba he's the master of violence. Ababana batobolaba. Nkugambye mukalulu ako kenyini nga sebaganda babwe asaba oluganda babwe yatta abantu atano mu bana nga kwesa commando unity yale kulemberwa omugenzi lokechi. Bino biri ku record. Basi bankugambye abantu bafa bali mbusibe ne babalawa ne bakwata abakazi ne bakola buli kyansonyi kye tubadde tetulabangako. Kati abaana abo ne famire ezo ze mumanyi mwena mwagala ziriplying bwe zitya ziriplying zitya. Every revolution has a modus operandi. N'ekyokubiri abaana abato bano bayigira ku bantu abakulu. Mwami Frank Gashumba talina moral authority. Mu mateeka bagamba nti bwoba ogenda mu koti for equity olina okujja ng'olina clean hands. Muwulira ayogera ku morality. Mwami Frank Gashumba yamala omwezi mulamba ng'avvoola ng'ajojobya ng'alengeza Katikiro wa Buganda chiri ku public recording akozesa social media handles ze. He is the most obscene elderly man I have seen in my lifetime. Ngavuma abantu abebitibo oyo mwami Gashumba naye olwalira akulaga nti bamuvuma nnyo neerabira oba yoyo Baganda gwe bagamba nti kabusiru neerabira nti ye mwennyini yasomesa bali abaana abato baleero byewejjusa nga bw'otugamba kati enkeera n'ojja ng'ate oyogera ebintu birala okuuma abantu abaasomesebwa okupima abantu n'okubatugumbula kakati n'olowooza nti abantu bagenda kukutwala mu ttuluba lye babadde bakutwaliramu. Nammwe NBS lulina bateeka ku task era kantyogere nga mwami Gashumba waali. Mmwe mulina responsibility nti abantu be muleeta wano balina okuba nga balina decorum mu society. Nze mumpise nga deputy spokesperson ndi former guild president. Naliko president wa East Africa Students Union Arumugasho webali. Nali deputy spokesperson wa DP. Naliko mu East Africa Students Community abantu bangi nyo bakimanyi. Ono RDC, abadde RDC, kati commissioner, mwami Romushana, yaliko mu parliament, yali spy agent, aze ali consistent ku nsonga bwazinyonyola. Mama wange Nambozi mubaka wa parliament, astute at that, abadde ku nkyukakyuka. Nemwe muyita abantu nga mwami Frank Gashumba nga mwe mwenyini NBS mwamuwandikako a public letter gye mutavangayo ne mutugamba nti mwami Gashumba talina moral authority edamu ku appearinga ku TV zammwe. You never came back to the public okutereeza erinnya lye kuba mwatugamba nti afere mu lulimi olufutifuti olwaffe. In your own letter gye mwawandika as a management of this television. Naye olwaleero gwe mwagala tujjeko hadith ku morality ekyo tekigenda kubeera okubanga ye nga bumuletaliyo kati yeyita muvandimwe n'olunyalwanda tasobola dukolako programu ya dakika 15 kuba talumanyi. He is a confusion monger naye olw'okuba mwagala castigating abo abasobola okugenda ne balya pirawo kubanga bw'obanga omanyi nti omuntu yatemula abantu gw'ogamba leero nti NUP ba dictator naye yatemula yakuyita kupate nga yatemula abantu yasalasala kakwenza n'akuyita ku pate gwe n'okomawo n'omurecognizinga n'ogaa nti kati ngenze kulya wali kuba bampisa abantu baba baddembe okuvuma. There is no more violence. Museveni yagamba he is the master of violence. Kakati gwe leero bw'oyagala okyusa ebigambo bya Museveni n'ogaa nti ate ffe tusinga Museveni kyoba olaba weetaaga abantu okukuvuma era mwe abakavuma omutwalo njagala muwere kakadde.